Mugekiro kya leero Ssenkulu bamukutte aluutinga, Kakooza aliddenga mulimi Kiwanda akuba mimiro, ab'amasomero basuze mu kubinuka masejjere. Ng'Obuganda buli mu keejago ak'okuzza emyaka 28 nga Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Muwenda Mutebi II atudde ku nnamulondo y'abajjajjaabe. Emu ku nsonga Obuganda gye bunyumirizaamu ennyo ye nnamunsi okubeera olujegere olugatta abantu be bonna awatali kusosola, keebera eddiini yadde ebyobufuzi n'amawanga. Ng'ennaku z'omwezi 3 mu mwezi guno ogwa Kasambula, obubaka bwa Buganda bwakujaguza emyaka 28 egy'amatikkira g'Omutanda ng'emikolo gyakwatirwa mu lubiri olw'Enkoni mu Buddu. Ekizzaamu abantu ba Buganda essuubi n'amaanyi kwe kuba nti Magulu Nnyondo talekererangako bantu be era emirundi mingi bw'abaawo ensonga enkulu enyiga Obuganda Omuteregga ayogerako ati. Mu kulonda kwa bonna okwakaggwa Maaso Mooji yavaayo bukuukubira n'ayogera ku byali bitatambula bulungi naddala ebikolwa ebityobola eddembe ly'obuntu omwali n'okubuzaawo abantu. Abakuuma eddembe mu bitongole bingi bya gavumenti beenyigidde mu lutalo lwa COVID-19 nga bagezaako okukwasisa abantu ebiragiro bya gavumenti, naye abamu ne bakozesa amaanyi era n'obukambwe obuyitiridde ekiviiriddemu n'abantu abamu okufa era n'okulumizibwa mu ngeri ezitali zimu. Buli muntu alina eddembe ery'obwerange. Abantu bwe baba tebagondedde biragiro, kyandibadde kirungi batwalibwe mu mbuga z'amateeka bavunaanibwe emisango era nga gibasinze balyoke bakangavvulwe mu ngeri esaanira. Naye kikyamu omukuumi w'eddembe ate okuwa ekibonerezo naddala eky'okufa ng'abantu tebatwaliddwa mu kkooti. Ekisiikirize kya Katonda era nnyini nsi emirundi mingi yakasizza ensi nti mwagazi wa mirembe era abantu be tabaagaliza kabi konna. Mu mwaka 2009 oluvannyuma lwa ddukadduka eyamaamira Obuganda nga gavumenti emulemesezza okugenda e Bugerere, Bokka Jumbe bwe yalaba ng'ekinyoolankoto kisusse yakkiriza okutuula ne Pulezidenti Yoweri Museveni ku mmeeza ne bateesa emirembe, so ng'era emirundi mingi wabaddengawo enteeseganya wakati w'abakulu bombiriri ku lw'obutebenkevu bw'eggwanga lino. Omuteregga Natalie Kateebe emirundi gyonna abadde nga ku mwanjo nnyo mu kkunga abantu be okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe eri ensi omuli okwegemesa endwadde zinnamutta n'okwetaba mu byobufuzi. Abavubuka mulina okubeera abavumu n'obutenyooma. Mulina obusobozi okukyusa n'okukulaakulanya eggwanga bwe muba nga mwewaddeyo era bwe mukolera awamu. Tubasaba mwenyigire mu kusomesa abantu baffe. Eddoboozi lyammwe twagala liwulirwe mu buli mbeera etusoomooza. Ensonga ey'okubiri, okwetegekera obukulembeze. Mu buli mbeera gye tutambuliramu wateekwa okubeerawo abavubuka abeetegese okwesoolayo okukulembera, balyoke babe nga basobola okulaga abalala ekkubo ettuufu. Tubakoowoola mu bibiina byammwe ne bwa ssekinnoomu nti mu buli mbeera tubasuubira okuvaayo okutaasa abalala nga mwolesa obukulembeze obwesimbu ate nga temwefaako mwekka naye nga muweereza ku lw'abalala. Mu kukunga abantu b'okwesoga ebyobufuzi, abasajja n'abazaana ba Kabaka abawerera ddala baanukudde eddoboozi eryo. Abasinga obungi baali baweereza wano ku mbuga ne beesoga ebyobufuzi. Mwabo mwe muli Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba, Oweekitiibwa Meda Lubega Sseggona Akali Amaggwa, Kasibante Moses, Jerome Musozi Kaddu Mukasa, Omulongo Katolu Bwama, Betty Namboozi Bakireke, Kabuusu Moses, Oweekitiibwa Nsamba ku maama, Alan Mayanja Ssebunya, Omugenzi Fefe Kasse Lubogo, Michael Mulindwa Nnaku Musana n'abalala bangi.
Akakiiko k'obwakabaka bwa Buganda kasibwaho okulwanyisa ekirwadde ki COVID-19 kakomekerezza olutula lwako olusoose n'okusaba abalwetabyemu okubangula bannansi ku birina okukolebwa okumegga ekirwadde kino namutta omuli okwebuuza ku basawo enkozesa y'eddagala erimanyiddwa n'ensonga endala nnyingi. Bw'abadde yaggulawo olukiiko luno ku mutimbagano mu nkola eya Zoom wano ku mbuga ya Buganda enkulu Bulange Mengo, Kamalabyonna wa Buganda w'ekitiibwa Charles Tamayiga yasabye gavumenti ekomye okulwanagana n'abagivuganya mu lutalo olw'okulwanyisa ekirwadde kino naye bakwataganire wamu obulwadde babumegge. Munnabyabufuzi omu bw'ayogera kino omulala ayogera kiri mu ngeri y'okulaga abantu nti ye yasinga okubalumirwa. Abali mu gavumenti baagala okulaga nti balumirwa abantu, abali ku ludda oluvuganya baagala okulaga nti balumirwa abantu. Naye nze amagezi ge nandiwadde wasaana okubaawo okukkaanya ku nsonga z'ebyobulamu. Ekyokulabirako kiikino gavumenti bw'egamba nti nno tugaddewo twebuuze egenderera kulumya bantu oba egenderera kutaasa bantu. Lwaki enjuyi zonna ez'ebyobufuzi tezituula wamu ku nsonga eno ey'ebyobulamu? Nze ndowooza nti bagavumenti bantudde n'oludda oluwabula gavumenti ne bavuga nti mumanyi olw'okutaasa obulamu bw'abantu n'abawagizi bammwe tugenda kuggalawo okumala ennaku 42 era ensonga ezitugazaawo ze zino. Mu nsi nnyingi bwe bakola, mbadde ngoberera nnyo amawanga ag'enjawulo mu Bulaaya, nabo balina ebyobufuzi eby'omuliro naye ku nsonga z'ebyobulamu babadde batuula wamu. Katikkiro asabye n'enkola ey'okwejjanjabira ku ŋŋambo n'emitimbagano ekomezebwe bunnambiro. Mu ngeri emu asabye gavumenti yongere amaanyi mu kunoonyereza era ne yeebaza nnyo abaliko we batuuse mu kuzuula eddagala eriweweeza ku kirwadde kino. Nze ndowooza nti kirungi nnyo okuwagira abanoonyereza ku ludda olwa saayansi. Tulina abantu abakugu bangi mu kunoonyereza mu saayansi mu by'ekisawo naye simanyi oba bawagirwa ekimala. Okunoonyereza kutwala ssente ensufu obungi, kitwala obudde bungi nnyo. Oli anoonyereza yeetaaga okuwuliza abalala abanoonyereza, mulimu munene nnyo mugazi. Nze ndowooza nti abagenda bavumbula eddagala tugenda tuwulira beetaaga okuwagirwa ennyo, naye okunoonyereza kuno twagala tukolebwe mu ngeri ddala ya saayansi. Eddagala bwe liba livumbuddwa lirina okuyita mu mitendera gyonna eddagala mwe lirina okuyita. Bwe banaabuuka amacco ensobi ne zikolebwa eddagala lisobola okuleeta omutawaana gye bujja. Nekirala kye balina okumanya bano abanoonyereza nti bali abaatusooka mu kisaawe ky'okunoonyereza ekya saayansi abakola eddagala naddala abazungu bajja kubawakanya kubanga okuvumbula eddagala kirimu ensimbi mpitirivu. Bajja kubawakanya naye obuwanguzi buli mu kulemera ku ekyo gwe kyolaba nti kituufu. Wadde babawakanyiza baleme kutema makoona, emitendera gyonna bagiyitemu egigobererwa mu kuvumbula n'okufulumya eddagala. Omusawo omukugu mu kulwanyisa ekirwadde ki COVID-19 Dr. Emmanuel Luyirika era nga muwabuzi by'obulamu bwa Kabaka awadde bannansi amagezi okusigala nga balya bulungi okugenda bagemebwa ekirwadde n'obutakkiriza mu ŋŋambo ezivumirira eddagala eryo. Ssente w'akakiiko akalwanyisa COVID-19 Buganda omumyuka asooka wa Katikkiro w'ekitiibwa Dr. Haji Twaha Kawaase Kigongo agambye nti Obwakabaka bwakugenda mu maaso n'enteekateeka y'okulwanyisa ekirwadde kino gattako okulambika abantu ba Beene nga bukolera wamu ne Minisitule y'ebyobulamu. Minisita w'ebyobulamu era avunaanyizibwa ku yafeesi ya Nnaabagereka ow'ekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma agambye nti ensinkano eno ejja kugendera ddala mu maaso buli Lwakutaano wakati mu lutalo luno olw'okulwanyisa ekirwadde. Nebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okutuwa omukisa ne tweyambisa enkola zino ez'emitimbagano kubanga tusobola okutuuka ku bantu. Era abantu bajjumbidde bulungi nnyo omusomo ogw'olwaleero nga Katikkiro aggulawo okusomesanga abantu nga tuyita ku mitimbagano nga tusomesa ku byobulamu. Tusiimye nnyo tusiimidde eddagala era tukubiriza abantu ba Ssaabasajja okwongera okujjumbira enteekateeka zino buli Lwakutaano essaawa 3 ez'okumakya. Tujja kubanga n'omusomo. Abayizi abawerera ddala omutwalo gumu 2,819 beewandiisa okutuula ebigezo eby'akamalirizo b'ekibiina ekyomusanvu omwaka oguwedde 2020 naye ebyembi abaana abo tebaatuula bigezo olw'ensonga ezitali zimu. Ekitongole ekikulu ebigezo mu ggwanga ekiyuneebu kigamba nti kyawandiisa abaana 749,942 naye ku bo 736,942 be baabituula. Ssenkulu wa UNEB Daniel Odongo agambye nti ensonga ziwerako zalemesa abayizi bano okutuula ebigezo. Odongo agambye nti okusinga abayizi abalemererwa okutuula ebigezo be ab'omu byalo abasinga obungi baali beeyisingiro baali 451 Gomba yaddira n'abayizi 4,400
abayizi 4,618 abeewandiisa naye abayizi 2,416 tebabikola ate nga mu disitulikiti y'e Karak abataakola baali bana bokka. Emyaka egiyisa amasomero g'omu bibuga naddala mu Kampala obuzibu gabadde gabuteeka nnyo ku bayizi okwewandiisa emirundi egisoba mu gumu ng'abamu newankubadde basomera mu bibuga ate beewandiisiza kutuulira mu masomero g'omu byalo. Kyokka ku mulundi guno UNEB egamba nti obuzibu bwava ku muggalo ng'abayizi abasinga obungi ebyokusoma babivaako ne badda mu kunoonya ensimbi abandi ne basalawo okukwata kidima. Minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo Janet Kataha Museveni agambye nti kibakakatako okuzuulira ddala obuzibu bwe buva n'asaba n'abazadde babakwatireko mu nsonga eno. This phenomenon of absentee candidates should remind us of the critical role parents and guardians play in continuity of learning of their children. Parents are there to provide basic needs for their children, counsel, encourage, and inspire them to reach what they hope for in life. I call upon parents and guardians that your children need to hear words of hope from you to encourage them in the current season. Mu mwaka 2019 UNEB egamba nti abayizi abataakola bigezo baali 1,2552 ate mu 2018 abataakola baali 1,2293. Ebiwandiiko bya UNEB biraga nti abayizi ab'omwaka oguwedde abaayitira mu ddala erisooka n'eryokubiri baali bangiko okukira ab'emyaka egiyise. Abaayitira mu ddala erisooka omwaka ogwo baali 8,180 abaayitira mu lyokubiri baali 41,575. Abayizi ab'obulenzi bakola bulungiko okusinga ab'obuwala wabula ate abawala basinze abalenzi ensumika mu ssomo ery'Olungereza olw'abalenzi ne basinga mu ssomo ery'okubala social studies ne science. Ebyo nga biri bityo ekitongole ekikulira ebigezo mu ggwanga ekya UNEB kikutte ebigezo by'abayizi 2220 nga kiteeberezebwa nti abayizi abo babba ebigezo. Abakulu mu UNEB bagambye nti obubbi bw'ebigezo ku mulundi guno bwenyigirwamu nnyo abakozi b'ekitongole ekyo ng'obubbi buno okusinga bwali mu disitulikiti y'e Kasese ne Bundibugyo. Ssenkulu wa UNEB Daniel Dong era anokoddeyo disitulikiti y'e Nakasongola n'ezimu ku ezo eziri mu bbendobende ly'e Masaka ng'abakozi b'ekitongole ekyo era basomolanga ebigezo. In accordance with Section 5, Subsection 2B of the UNEB Act Number 1/2021, the board will withhold results of these candidates, 2,220, pending completion of investigations. The largest number of withheld results are from the districts in the Rwenzori region, especially in the districts of Bundibugyo and Kasese. Schools whose results are withheld will be notified through their district inspectors of schools. Minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo Kataha Museveni avumiridde nnyo amasomero agakyalemedde ku musogo gw'okubba ebigezo n'asaba UNEB ekozesa obuyinza bwayo okwanika amasomero agabibba. UNEB esazeewo okutwala obudde ng'ekyetegereza ebigezo ebikwatiddwa n'oluvannyuma basalewo ekyenkomerero. Etteeka lya UNEB erikyali eppya ligamba nti omuntu abba ebigezo atanzibwa obukadde 40 oba okusiba emyaka 10 beddu. Obubbi bw'ebigezo buzze bukola mu Uganda mu 2019 ebigezo by'abayizi 1,512 byakwatibwa ate mu 2018 baali 3,446. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Buli muntu asobola okuloopa ow'ebyokwerinda atulugunyizza omulala nga munnamateeka Magirani Kazibe bw'annyonnyola. Munnansi yenna wa ddembe okwesowolayo ng'alabye omukuumaddembe yenna oba wa poliisi oba wa magye ng'atulugunya omuntu yenna gw'asuubira okuba nti azizza omusango ogw'ekika kyonna, munnansi oyo ne yeekubira enduulu mu kooti era omulamuzi asobola okuyisa ekiwandiiko kiba kuntumye eri oyo omukuumaddembe ajje mu nnambiro mu maaso g'omulamuzi oyo, era omulamuzi asobola okusindika ku meere oyo mukuumaddembe n'abeererayo ddala ebbanga eritakka wansi wa myaka 7 oba okusasula engassi eri oyo omuntu aba awaabye n'oyo atulugunyiziddwa etakka wansi wa bukadde 3,36 oba byombi.
Yali omubaka wa Parliament owa Kabula James Kakooza mwawulira bino asekera mu ttabi lya ngalo abakabondo ka NRM mu Parliament gwe wanzeeko eddusu okujjuza ekifo ky'omubaka wa Parliament y'amanga g'obuvanjuba bwa Africa eyitibwa East African Legislative Assembly ng'adda mu bigere bye yali omubaka mu kifo ekyo Mathias Kasamba eyafa gye buvuddeko. Kakooza mu kulondebwa bannakibiina kye okubadde mu kisaawe ky'ameefuga ekkolola afunye obululu 93 n'addirwa Godfrey Kiwanda Suubi amyuka ssentebe wa NRM atwala Buganda nga yafunye obululu 85. Lule Mawuya tafunye kalulu konna so nga Nakato Kyabangi yaliko omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Gomba afunye akalulu kamu kokka. Abasi Mutumbe yali omuyambi w'omugenzi Mathias Kasamba afunye obululu 54 so nga Nsubuga Kenneth Sebagayunga afunye obululu 3 akalulu kamu kabadde kafu. Mawuya akalulu yakawanduseemu kulonda bwe kwabadde tekunnabaawo. James Kakooza alangiriddwa akulira ebyokulonda mu kibiina kya NRM Dr. Tangodoy. Newankubadde eggwanga liri ku muggalo era nga ab'obuyinza baaweze ebikujjuko by'amasomero olw'okuyisa abayizi. Wawulira bino abayizi abazadde wamu n'abasomesa abasinga obungi bali mu kucacyanca olw'amasomero gaabwe okukola obulungi. Mu disitulikiti y'e Kampala essomero Good Times Infant School Kawaala lyatuuza abayizi 222 ku bana abayizi 177 bayitidde mu ddala erisooka, 45 ne bayitira mu ddala eryokubiri. Kampala Parents ku bayizi 186 abaatuula bafunye first grades 129. Train Up Child Primary School bafunye first grade 136 ne second grade 61. Ate King Fahad Islamic Primary School e Busega baatuuza abayizi 92. Abayizi 7 bayitidde mu ddala erisooka ate 9 ne bayitira mu lyokubiri. Better View Primary School e Najjanankumbi nayo basibye bacacyanca. Mu district y'e Wakiso Gombe Junior School yatuuza abayizi 111 nga 88 bayitidde mu ddala erisooka ate 23 mu lyokubiri. Juliana Junior School Gayaza bonna 49 abaatuula bayitidde mu ddala erisooka. Director wa Gombe Junior School w'ekitiibwa David Kiwala Bimala agambye nti obulwadde bwa COVID-19 busoomozezza nnyo amasomero kwe kusaba gavumenti ebasalire amagezi mu bwangu. Mu nsi zonna zitulabye zirwanyisa COVID balina bayita ba frontline workers be basoose okutaasa. Bw'oba olwanyisa COVID osooka kwaba bakola ku bantu abangi. Musookera ku basawo abataasa obulamu. Musookera ku basomesa abasomesa abaana. Ekyo tusaba gavumenti ekole ekisoboka egeme abantu. Wonna ensi ezikoze kyezikoze kugema abantu baazo. Ekyo tusaba gavumenti egeme mangu abasomesa egulewo amasomero abaana baddemu basome. Abaana bali mu byalo embeera basobedde. Kuba tumanyi kikiddako. Abazadde kubasaba bawagire enteekateeka zonna ezigenda maaso ez'okusomesa abaana. Amasomero amalala agakoze obulungi mu disitulikiti y'e Wakiso kuliko Buddo Parents Academy, Mother Care Preparatory School bafunye first grade 155 ne second grade 15. St. Noah Junior School Primary School bafunye first grade 17 ne second grade 12. Ridgeway Grammar School, Maya Hillside Junior School, Nsanji Parents, Kololo Junior School, Kayunga, Wakiso nga bafunye first grade 4 ne second grade 35. New Hope Primary School Kasenge nayo lyakoledde ddala bulungi ate St. Mike and Thomas Junior School Kabulengwa Nansana nabo bakoledde ddala bulungi. St. Peter's Nasaran Primary School Twinbrook Elementary School Kasanga tibatuuza abayizi 36 ne bafuna first grade 12 ne second grade 8. Mpigi Archbishop Kiwanuka Nakirebe Primary School, Kamengo Grammar Primary School, Kyosiga Primary School, Mount Zion Kayabwe Primary School, Golo n'amalala. Mu disitulikiti y'e Lwengo, Kingo Parents Nasaran Primary School yatuuza abayizi 30 era bonna bayitidde mu first grade, saako St. Andrews Greenlight Kaapa Ndagwe n'amalala. Mu disitulikiti y'e Luweero, Janan Nasaran Primary School Bombo yatuuza abayizi 17 bayitidde mu ddala erisooka ate 13 mu lyokubiri. Mu disitulikiti y'e Masaka Noah Islamic School Kimanya yatuuza abayizi 19 45 bayitidde mu ddala erisooka 3 mu ddala eryokubiri ate 11 mu ddala eryokusatu.
Lewis Junior Primary School Nyendo yatuuza abayizi 262 bafunye first grade 255 ne second grade 7 ng'abayizi 21 bafunye obubonero 4. Abalala kuliko Bright Grammar Primary School Nyendo bonna 121 bayitidde mu ddaala erisooka. Sumaya International Junior School bayitidde nayo abayizi abasinga bonna bayitidde mu ddaala erisooka. Broadway Primary School Nyendo, Kids Care Primary School Nyendo, Rainbow Junior School, Williams Hill Primary School n'amalala. Mu district y'e Butambala essomero lya Gombe Standard Primary School lyatuuza abayizi 9 lifunye first grade 42 ne second grade 40. Paul Star Junior School Makulungo Butambala nayo likoledde ddala bulungi. Egombe eriyo Bukandula Parents Primary School, Kifampa Model Primary School nabo bayisizza ddala bulungi. Abakulira amasomero agatali gamu bategeeza nti wakati mu kirwadde ki COVID-19 basobola okutuuza n'okuyisa obulungi abayizi. Mambo, head teacher with the Parents Academy. Abana baffe bakoze bulungi ddala twatuuza abaana 5 mu 2 abiri bafunye first grade, abaana 3 mu 2 bafunye second grade. Ekyatuyamba okukola obulungi above all alina kubeera Katonda yatuyamba nnyo kubeera nga yatubeererawo abaana baffe ne babeera nga balamu bulungi n'abasomesa. N'ekirala abasomesa baffe babeera so serious. Essomero lyaffe liri serious, abasomesa babeera so serious and committed. Henry Msibira, director wa Kololo Junior School. Kayunga wano wa Kiso, tufunye first grade namwemu. Ate era tufunye omwana omu ku basinze mu Uganda yonna afunye aggregate nya. Twebaza abazadde, abasomesa n'abantu b'ekitundu. Brother Kizito John, head teacher wa Bishop Kiwanuka, they are the boarding primary school in Nachireve. Tusobodde okukola obulungi kubanga ku baana 7 mu 3 bwe twatuuza tufunye first grades 42 ate ne tufuna second grades 31. Nze Semakula Robert, St. Marcelin Academy Matugga. Twatuuza abaana 5 mu 7, abaana 5 mu 5 ne bayitira mu first grade nga tufunye n'obuna 6, abaana 2 ne bayitira mu second grade. Nze Salongo Kaye John Mary Damba, omuzambazira 2025, Smiling Star Junior School Kalambi Buloba, tufuna first grades 20 mu 5 ne bayitira mu ddaala eryokubiri, twatuuza abayizi 4 mu 5. Okusomeseza abayizi ku Kyabasa Fama ne ku BBS Telefina by'ebimu ku bintu ebyatuyambira ddala era twabeera mu muggalo abazadde baffe nga twogera nabo ne tubawa timetable nti bwe bati ku lunaku weeruti saawa eziti babeera basomesa kino. Mu district y'e Rwengo, Standard Day and Boarding Nasaran Primary School Kyazanga, abayizi bayitidde mu ddaala erisooka n'eryokubiri AK Junior School, Kisoso Parents, St. Gertrude Primary School Nakateete, Ibn Masoud Unique Nasaran Primary School n'amalala. Mu district y'e Mukono agamu ku gakoze obulungi Eseta Kindergarten and Junior School, Nabuti, yatuuza abayizi 69, abayizi 17 bafunye obubonero 4, 17 obubonero 5 n'abalala. Ate ku Seta Junior School Embalala Mukono ku bayizi 15, abayizi 32 bayitidde mu ddaala erisooka 23 mu lyokubiri. Kwagala kwe Day and Boarding Primary School yatuuza abayizi 9 mu 5 bafunye first grade 85, abasigadde bayitidde mu lyakubiri. Nagalama Junior yatuuza abayizi 5 mu 8 nefuna first grade 46, abalala mu lyokubiri songa Jesse Johnny Day and Boarding Primary School batuuza abayizi 50, 37 mu ddaala erisooka abalala ne bayitira mu lyokubiri. GIT Day and Boarding Primary School Namawojjolo bafunye first grade 9 mu 5, omu n'ayitira mu lyokubiri. Mu district y'e Sembabule, Aunt Agnes Primary School Mitete batuuza abayizi 37 ku 36 bayitidde mu lisooka. Days Junior School abayizi 57 bayitidde mu ddaala erisooka. Sede Junior School Sembabule abayizi bayitidde mu ddaala erisooka bali 37, ate nga St. Gerard Matete Primary School batuuza abayizi 37 ku 21 bayitidde mu ddaala erisooka. Kikukumbi Muslim Primary School e Kalungu, Junior Goodwill Junior School ekyotera ne Trinity Academy e Bukomansimbi nabo bakoze bulungi. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakyabasa fama. Ng'ensi yonna yeteekera emizannyo gy'Olympics egigenda okutandika nga 23 omwezi guno. Munnayuganda omusituzi w'obuzito Julius Sekitoleko abulidde Japan awagenda okubeera emizannyo gino. Bijidde mu kiseera ng'omuzannyo oyo yaggiddwa mu lwokaano olw'okwetaba mu mpaka zino oluvannyuma lw'okulemererwa okuba n'obubonero obwetaagisa okukiika mu mpaka eza kilo 67.
Ssekitoleko abadde mu lwokaano luno abadde wakomawo mu lwokaano luno sabbiiti ejja kyokka abateesiteesi b'empaka zino bagenze okutuuka mu kisulo ky'abadde asulamu okuddamu okumukebera ekirwadde ki COVID-19 nga yamazeemu dda omusulo. Ono abadde mu kibinja ky'abazannyi ba Uganda ekyasooka okusitula omwezi oguwedde era amakanda kyagasimba mu kitundu kye Gizumisano okwongera okutendekebwa. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Okuvaako e South Africa omusajja ow'ekitiibwa era abadde ssenkulu wa kampuni emugaggadde mu ggwanga ery'emberenga emugagidde bamukutte ne ku mulimu ne bamugoba olw'okwenyigira mu dduka ali mu ggwanga eryo n'atakoma ku ekyo naye n'amenya n'amaduuka era n'aluutinga. Kwawesi Tole nga yabadde ssenkulu wa kampuni eyitibwa Ubuntu Wealth Management bamukutte ng'awalabana n'ebintu okuva mu ssemaduuka emu eyitibwa Umulang mu kibuga Durban. Bye bamukutte nabyo mubaddemu ekyuma ekyoza engoye ekipyattuku, omwenge ogw'ebbeeyi nga wambagatanye n'amacupa, okugattako ebintu ebirala eby'amasannyalaze ebikozesebwa mu mafumbiro byabadde asibye mu mugugu ng'abyolekeza emmotoka ye eyabadde esimbibwa bweru wa ssemaduuka. Kyokka ng'emmotoka eri kapyata kw'okumya amaaso ekika kya Jeep Wrangler nga mu mbeera za Africa mmotoka eyo evugibwa abo abalinawo. Ebifaananyi bisaasaanye wonna ku mutimbagano nga musajja mukulu Kwawesi Tole bamutwala talinnya n'entwala y'ebintu yabadde awalabana nabyo. Omu ku bakulu ab'oku ntikko aba kampuni eyo gaggadde eya Ubuntu ayitibwa Mangaliso Kumalo agambye nti awatali kulonzalonza Sitole bamuyimiriza ku mulimu ebinaddirira binaamusangayo. South Africa akana eyingidde wiiki ey'okubiri ng'eri mu dduka. Embeera eno yava mu kuggalira eyaliko President Mzee Jacob Zuma ku misango gye bamulanga egy'okunyooma kooti. Embeera yatabukira ddala amasasi ne ganyooka era abantu 212 be baakalugulamu obulamu. Wabula kitegerekese nti kakana egenze dda mu nteeko. Bannaffe ag'essaawa zino kangamalirize mu bufunze. Ng'Obuganda bweteekera okuza emyaka 28 nga Ssaabasajja Kabaka atudde ku Namulondo y'abajjajja abalamula Obuganda, emu ku nsonga Obuganda gye bwenyumirizaamu ye Nnamunsi okubeera olujegere olugatta abantu be bonna awatali kusosola. Akakiiko obwakabaka bwa Buganda akasibwawo okulwanyisa COVID-19 kakomekkereza olutula lwako olusoose n'okusaba balwetabyemu okwongera okubangula abantu ba Ssaabasajja Kabaka ne bannayuganda bonna ku birina okukolebwa okumegga ekirwadde ekyo lumala abantu. Abayizi abawerera ddala omutwalo gumu mu 2,000 n'okusingawo beewandiise okutuula ebigezo by'akamalirizo by'ekibiina ekyomusanvu omwaka oguwedde naye ebyembi abaana abo tebaabikola. E South Africa omusajja ow'ekitiibwa abadde ssenkulu wa kampuni emugaggadde emberenga emugagidde akwatiddwa ne ku mulimu ne bamugoba olw'okwenyigira mu dduka ali mu ggwanga eryo n'atakoma ku ekyo naye n'amenya n'amaduuka era n'aluutinga. Ge mawulire ekiro kya leero agundegunde maaso moogi.